Alright, okay. Bano nno batyotera film production, bano nno bano bebe bina Uganda. Era gwe kasita ogiwulira ng'omanya nti ekina Uganda mu ddiiro. Bali wamu ne Duncan Digital Studio awamu ne production bagave Uganda. Mbeera mu kibi nze kwatidde, era nga batugamba nti firimu eno ya Kataala Duncan ye nannyini yo asooka, era nga mwesige Alex Muzeyi Kalyama yakoze ku makeup n'ebyekwambala. Kyomuhendo enjo tomusibwa. Tutandika Ronald omusiru ku lutimbe, etandika butandisi. Saamu Kapuulu Nambasa Hajara bonna ku lutimbe mu kina Uganda kyaffe kino. Wabula nga tulina ennimiro gye tulengera, tuli mu nnimiro, waliwo ennimiro gye tulengera, wazira nga batugamba nga wayise emyaka 3 mu nnimiro. Ha! Mu nnimiro, mu nnimiro, mu nnimiro, mu nnimiro, mu nnimiro, genda okulengera mu nnimiro, mu nnimiro eriyo esalambu eryakula ne liwola mu nnimiro lirya no lifubutula bantu, terigoba litayiza, teriyigga litayiza. Ennimiro y'oku Buganga ereese part 2. Ennimiro y'oku Buganga tutandise part 2, naye no twagala tulabe we twakoma. Tuli mu nnimiro, tugenda okulaba ekikumi paka wali Ronald omusiru. Kikyate gwe aleeta ekikumi ekyomuhendo enju. Duncan Katala ye editor, ye nanyini firimu asooka, ye editor. Samu baŋŋamba wafa. Tutandise ekitundu ekyokubiri. Jjukira mu part 1 batugamba nti Samu yafa. Sweetheart. Sweetheart. Ate nwanoonya. Ate nwanoonyayo ki? Najjamu eno. Ate Nange munange simanyi bwe natuuka eno. Ebyereere. Omanyi ebbanga lyemaze Ye yali akola ku kibaala. Nabo. Bano ekyabaleetera obuzibu kubanga balyako ku ssente ezatundwa ku ttaka lino. Oba ddi lwali waddi twaliko era ffenna. Kati abuuza muzeyi Kalyamaluwa nti nange simanyi. Kyagalina nagata ne Mukama Katonda wobanga gyoli. Wulira essaala. Naffe tutaasa. Naye Mukama Katonda bwobanga gyoli naffe, lwaki tututaasa? Ebbanga lyemmaze mu nnimiro wano simanyi. Ye yaŋŋamba tutunde. Nze saamanya nti ettaka lyaliko ebizibu. Mwatusuula mbi n'ebizibu. Ekitegeeza mmwe mwatusuula mu bizibu. Nakulekayo kati. Gwe nakuleka ku kibaala, ate nabikuteekamu ntya? Ebintu byali biwanvu, bagamba buli eyalya ku ssente. Nanti bagamba buli eyalya ku ssente eryava mu ttaka lino. Kuleeta eno. Nze Kati nze nakuleeta eno. Gimwe twali twebase nga sikulaba, musimanyi olina mpewo zaki. Nze mwana gwe simanyi nakumanya. Kakati agamba yali yeebase, naye nga be bamu balya ku ssente, buli eyalya ku ssente ezatundibwa mu ttaka eryagulwa omukulu Kapuulu naggaga yali alina okukiryako akikombako. Tutandise part 2. Ne kati Ettaka lino litandise okuleeta ebizibu. Mpulira kati bintamye. Bano tugenda vaawo tutya? Tindako gwe laba ebbungulira mu bbanga. Eyo ebbungulira yagoba abantu mu kitundu ekisooka eyo, nakati ekyekaliisa bananga buli erya ku ssente mu ttaka teyavaamu, yanemera ku nnimiro y'oku Buganga. Yakolera eddagala. Ate yesepiki yaki mbuno Kalyamamu yakolera eddagala, eddagala lyavaawa nejja. Kumbe ewulidde myaka 3 babulira mu nnimiro y'oku Buganga ese pe bu ebbunguliya aya basi engera ebbunguliya, ebbunguliya ekikumi kya sepiki mumanyiziriramu nga mufumbiddemu, naye eno yina efubutula bunguliya part 2. Gwe laba ebiri mu nnimiro, ennimiro. Ha, laba omugagga Saamu Kapuulu. Amulali. Ono neyikalusambulya yagula ettaka. Era nabo nja bulya. Y'omu ku balemera mu nnimiro, kati asibirira kamulali. Efirimu etandise, Kyotera Film Productions. Nja bulya kubanga Asibirira kamulali tyensi olya kamulali owangaala obeerewo. Yekamirira kamulali obumwamira bimire. Sina kyaku. Sirina kya aba akyalya kamulali. Kati ate Ogenda okulengera ki ekindiisa kamulali nga nengedde amapaapaali? Ndya ntya kamulali nga amapaapaali iko sana? Ye ate amapaapaali gaabwe nenyongereza ddala ku kibonerezo. Kumbe musajja mwekengeze. Nyenza oli amapaapaali gano nenva kamulali kwempangaalidde nga mapaali bali g'abasajja anogako gogage nevayo limu nerigwa ligudde lyamukuba kibooko nelitandika okwenyenya. Buli ekiri ku nnimiro y'oku Buganga tekyetaaga kukwatibwako, egenda maaso etandika. Sonyiwe, sigenda ku mbadde sinaba kuliryako. Abadde awangalidde kamulali, kumbe esepiki ebbunguliya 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 nalo ebbunguliya mu bbanga ngambye ebbunguliya enefumuka esiira esinga n'enzikulu. Tudda ku jjajja eyagaba akatwa, tutandise part 2. Mugamba mutya? Ye jjajja eyagaba akatwa Bulungi. Eyagaba eggumba lye baali balina okufumba nga lumaze kumpa emyaka 2. Gyali eno genda okulya, waliwo abazze abaali beetaaga okusawula, bazze mu mbuga. Duncan Katalo Rigino ye nanyini firimu asooka, yakulembedde abazannyi, ye editor ate ye director. Muzzukulu, n'okutegeekanyiza obuma bw'abazungu. Ate Tezibirako. Jjajja, nsonyiwa, nsonyiwa, nsonyiwa. Yagaba obutwa, ye mukambwe mu ssabo. Kale waliwo abazze mu ssabo betulengera baabano bangi abaali bazze balina ebizibu byabwe. Tugenda maaso, n'asooka asawula tagabye katwa, alina kyaleeta. Efirimu egenda maaso, nagamba bwoba ogyetaaga genda ku YouTube channel yaffe Kyotera Film Production, abaana baziraba. Mugamba mutya mwenna bakadaama okuva e Riyadi, ab'e Saudi, mwenna bakadaama mwena mwena tubaagala nnyo, abali ku nkambi ez'enjawulo mu Qatar, Dubai. Eh, abaana abaava e Uganda nga temwerabira byammwe, mugamba mutya mwenna mwenna? Gala. Omugavu abatumiddeko. Kikolimo ekyabatuulamu. Kakati bano no abaali bazze be bantu Kyabatu. Bannanyini bantu bali abaali balemedde mu ttaka liri ery'ennimiro y'oku Buganga, era nga baagala okusala amagezi okulaba engeri gye bagenda okugyayo abantu baabwe amabaze emyaka 3 nga baabula. Jjajja ono yalina okugenda maaso n'okubasalira amagezi, bavudde batya mu ttaka liri ku nnimiro y'oku Buganga. Gwe nawe eddagala ne mugamba singa aliso. Kakati baana bange bazzukulu, waliwo omu eyatunda eddagala, eyatunda ettaka, ettaka lyaliko ekikolimo ne kibatuulamu. Nye engeri gye tuba nga tubajjayo. Kakati kemuze tugenda kusala amagezi tulabe nga tubajjayo. Mugabi wa katooli gino tumumanyi. Ensimbi. Tujja kwetaagayo obuuma. Obuuma bwe bukijjajja nti ze nsimbi. Ngenda bawa eddagala. Kakati ngenda bawa eddagala. Onye amasaŋŋanzira amasajja. Wulira firimu ayongeddeko ebizibu. Naye jjajja tugenda gga. Kati jjajja amasaŋŋanzira amasajja tunagakebera tutya? Muli basiru, temutegera masaŋŋanzira amasajja. Mugende mu budde obw'okumakya. Eddagala lino mugenda kunoonya amasaŋŋanzira amasajja. Buli omu ayimirire mu kkubo ery'enjawulo. Muyimirire, buli omu ayimirire mu kkubo ery'enjawulo, mukole eddagala lino lyembawa. Mukitegedde? Okitegedde? Gamba nti bajjajja, nsaba mukomyewo abantu baffe. Nga bwe mugenda maaso n'okulamiriza bajjajja, mukomyewo abantu baffe, bagenda kubaleeta. Ddagala bw'oba mukyala. Kati bw'oba mukyala, Ekawa. eddagala oliteeka wansi. Magulu. Olikuba awo waggulu, magulu awo, mu magulu awo waggulu. Mwami nga muntu womukyala yeyabulira. Kakati bw'aba mwami nga muntu womukyala eyabulirayo, Kube magulu. era likuba emagulu. Kitegedde? Okitegedde? Gwa mukwasika eddagala gye muva. Bwe mumaliriza amasaŋŋanzira mugakube omugongo, mugende maaso n'okukanyugayo eddagala, temutunula mabega. Wano tulabe. Mumale mukomewo wano. Kati jjajja banaakomawo? Aa, mukomewo wano tulabe oba banaakomawo. Otugambye tuyimirire masaŋŋanzira amasajja, buli omu ayimirire mu lirye. Kati jjajja ogambye tuyimirire masaŋŋanzira amasajja, tugenda gategeera tatya? Gasisinkanira. Sukamu. Amakubo asatu we gasisinkanira ge masaŋŋanzira amasajja. Alina emijinni, alina amayembe, wabula mu part 1 twamulaba nga asiba ekiwaani. Mu part 2 anaakola, tugenda maaso ng'agaba eddagala, bannanyini lyo. Balina genda maaso nalikolera masaŋŋanzira. Tutandise part 2. Eno nnimiro ya ku Buganga. Tudda mu nnimiro y'oku Buganga. Waliwo ayeebase, magezi gatta yeebikandagala. Nnimiro y'oku Buganga. Abalongo, abalongo mwe mwajja kwebaka, mwajja kwebaka. Tewali ajja fuluma nnimiro eno, ate tewali alina kubeera nga awummudde. Muyimuke mulime, yimukirawo, yimukirawo. Teriwummula ennimiro, tebawummula, tebawummula, tebawummula. Genda okwebaka. Tudda ku mugagga ono nno, naggagga businessman, ye yagula ettaka, ye Sam Kapuulu owaffe origino. Fumbira ya mutwe, omufumbira ya kirenge. Bano nno bennyini be bakutuusaako firimu yaffe eri emanyiddwa ng'ey'obutundutundu, firimu ey'ekinauganda ey'obutundutundu. Kanya. Kweri Gumpenja, era nga tukyali ku season 1. Kale naye ogisubscribing ogirabe. Kakati magezi gatta, omanye omuntu bw'agaggawala n'obwongo aba alina bungi. Kakati ekiseera kituusa alina okwebikka ng'alaba bisooli awo, ayala kwebikka asobole ogenda maaso n'okuleka ng'afuna ku tulo. Balemera mu nnimiro. Nnimiro, ettaka lyenagula ne cash. Ettaka lyenagula cash, esente zange zezimbonyabonya. Netololera mu nnimiro, ngenda okulya ku paapaali. Kati nsiibira kamulali. Omusajja awangalira kamulali. Genda kufa kati namanyidde kati. Sina kyakola, nja kulya kamulali mbeewo. Ye Sam Kapuulu. Bwoba omwagala obulungi, genda omulabe mugumpenja. Saba wajja kwebaka. Badde manyi wagigula ogyagala. Ennimiro wagigula ogyagala, yimukawo. Buli lunaku mulina okulima. Buli lunaku mulina olima gyemisambwa, emisambwa gy'omulimiro. Agamba nze Dde boogera bwogezi. Wate bandabye, teriyo omusambwa gusobola kundaba mu buranketi eno eya ssente gye naakagula. Ya. Kanziremu neebike. Ezina butugu. Kapuulu ndi mugezi, kambike n'amatu. Kumbe enkumbi terimba, enkumbi terimba. Teke omanyi teke y'enkumbi muvi. Ee, emisambwa gumugambye alina oyimuka alime, nazzaawo neyeebika kasooli. Kati ne bamuleetera ejjembe. Omanyi omuswayiri enkumbi agiyita jembe, Omuganda yagiwaana n'agituuma nkumbi terimba. Mulimu weetalimbira nga toli mu nnimiro ya ku Buganga, naye bw'oba oli ku nnimiro y'oku Buganga, simanyi oba enkumbi terimba. Wano tewajja kwebaka, yimuka okole. Yenna engoye zonna zamuyulikayulikako, buli lugoye yalusigazaako kawanga, etayi yasigaza kawanga, empale anaye amagulu nago geetikka. Laba amagulu, alinga atambuza kubyesama, amagulu nago geetikka. Sam Kapuulu oligina agenda okulaba musimbye gonya yiyo, gonya, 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 kumbi terimba. Ate bannange kiki? Gyenzirukira. Noonya nkumbi, enkumbi ebuze. Sikyalina gyenzirukira. Sikyalina gyenzirukira, mumpambye, mumpambye, mumpe enkumbi ngende nnime nkabale nkole ku kyakuwala. Enkumbi nejja mirembe, akkiriza mirembe netuula. Enkumbi terimba. Nnimiro ya ku Buganga, wagigula ogyagala, owummula ki? Te kati ntandise okukola endagaano n'ebintu bya muno. Naye banaye sente zibonaabonya. Kakati nkola ndagaano na bintu bya muno byesimanyi. Bamusimbye egoonya, crocodile. Tulinga ebadde mbadde nalina nkumbi nene. Kankubye etteke, mbadde manyi na nkumbi nene. Kagala kumanyira kano nako, kankubye enkumbi ne kagira kano nako. Kana akakumbi nako. Kano nako. Aa. Omanyi yawaza mpaka omukulu oyo. Genda olime. Genda olime, wazze kunyoma nkumbi. Tuleeteyo tulakito nagyetikka. Alo gwe bagula ettaka, yagulamu lino. Bintu no kati no bikaaye. Yakazuula nti kati biwanamye. Ate nteekeko okulima. Nagula ettaka nalemeramu ntekeko okulima. Ayi, ayagala obulamu alima. Engoye wuno nasigazamu. Abire yali omugagga ndi ku nkumbi. Ayi, alima atolotooma. Na Engoye yasigazaako busikeretoni bwazo. Bwe kiba tekibakola bubi nenda. Bajjajja kati bwekiba tekibikola bubi, empale kanginyige. Naginyiga, aginyize. Chapa kazi. Kati ya sawa ya kuchapa kazi. Kumbe gwe waliwo gwe baleeta 100, yenna nyiri kutunda. Ono yeyatunda ekibira, yeyatunda ekibanja. Mwesige Alekisi, enkumbi ekuleeta 100. Gwe sengo oŋŋaŋŋana nakiti, leka nkulime. Jangu, jangu nkulime, itawo nkulime. Amukuba mavuunike. Kudduka. Nanyini kutunda eyagula amukuba mavuunike. Ha, ha, Sebo. ha, ya, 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 ya. Sebo, kwata enkumbi yo. Taata, yiiyo. Yiiyo, gikwatirewo. Owa swiki naawe bakuli bubi. Kyekyo watugamba mbu yegwe musika, olina swiki naye bakutwala kaguddeyo. Owaawe mukulu, taata, enkumbi eyiyo tebeera limu. Gira okwate enkumbi yo. Nasabo. Kati nandibadde mukazi era nze ssebo yo. Sebo, mpozi bwe nali nkuguza ettaka nali mukazi era nali musajja. Wali onguza nali mukazi. Yiyo enkumbi, laba enkumbi baza mu kuyomba. Kumbe enkumbi teri byakwagala kuyomba. Enkumbi bwebeza olina kulima, enkumbi bwebeza abalina kulima ekuba tteke, temanyi gyetiri, ate esona mutwe, esona mutwe. Gulu bwe zikuba. Olabye enkumbi z'omugulu bwe zikuba. Awa namba kyewuuza, sooka okakkane taata. Egenda maaso. Kale eriyo ettaka nga teritundibwa. Ono yatunda ettaka, mwalimu aba aba abalongo. Kale abalongo abo baleeta ekikolimo. Leseeyo emabega. Yembo tebasonyiwa. Naye maama, bo tebasonyiwa. Gyoli owa swiki. Gwe wali obatundira mu ttaka, babasonyiwa? Gijja nakuwera 10, ate gwe owa swiki gwe oli wakikoyi. Ana otonjegera naawe. Tandika olubimbi. Kati eyagula negwe baguza bonna bapakasi b'omu nnimiro y'oku Buganga. Pakasi ku nnimiro y'oku Buganga bajja kuwala. Kakati tudda ku bantu baabwe abaagala okulaba nga abantu baabwe gye babulira bavaayo. Be bano bagenze ku ssabo era nga babawadde eddagala banoonye amasaŋŋanzira amasajja basobole okugenda maaso n'okukoleramu eddagala. Be bano betulengera. Bangi gano amasajja waliwo li. Oba ni amasanyalaze oba gegano, waliwo ekkazi. Mwakutegeera batya? Kakati tunagategeera tutya ekkazi lye tutalabeko mabeere nti nesaŋŋanzira kkazi nti oba lirina akabina? Tugenda kukola tutya esaŋŋanzira eritasiba nviiri tumanye nti ono mukazi, eritali musika gwe? Yita yonna gye wabulira. Ne batandika okuloga. Ronald. Gwe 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 Ronald. Era o Yanguwa okomewo, Ronald. Kalyama. Nze Kalyama, yanguwa okomewo eka. Laba okuloga of extraordinary. Bagenda maaso n'okuloga. Ne bamala okuloga, babagambye bakubeyo emigongo, basuuleyo ettaka, buli omu atambule ng'agenda. Amasaŋŋanira amakazi bagazuula bwe bamala okumalirira okuloga eddagala. Ne bamala okuloga, emisambwa negyenegeetikka, emisambwa negyetikka eddagala mu nnimiro gyetuze. Ddaba omugagga empale yaginyize. Sola. Nsobola kunyiga swiki nulanye wakutawanyiza wano. Era okyalimu akakodyo ka swiki. Bukyanga onyiga swiki, lwaki tofulumangawo wano? Gwe sewo waze kutuula ennimiro, wagituula wagigula kutuulamu. Kalyama, Kalyama. Kalyama, mpa enkumbi yange. Kalyama. Kalya, Kalyama. Kalyama. Mpa enkumbi yange, kalya, Kalyama. Nja kusekulira. Ekiri ku ttaka lino ye nnimiro yo kobuganga. Ono nno yali egulira. Kwate anti ogambye omanye sawa zaayo, omanye sawa zaayo taata. Beera muno amagezi naawe. Kale ettaka lyaleeta obuzibu era nga kalitunda ne kaligula bonna, buli eyalya ku ssente myaka 3 balemera omwo. Nekigambo. Mulimu ebibonerezo. Ebbungu lya bweba ekutteko ekuyisa bubi, enkumbi bweba ekubye etteke temanyi jakikyani. Mulimu emisoto emizibu, kale tewali ali ku mirembe. Tudda ku jajja. Tubamwe bakole ki? Bakomewo. Olwakeera ku makya, abamaze okukola eddagala baalikoze bulungi nnyo masaŋŋanzira. Kwasaganya naye lwakuba obuuma mwambadde butawera. Ayagala obuuma, obumaze sente bamuwadde tebuwera. Nga buwerako. Kale obuuma bwe bamuwadde bwabadde bulya sikonzi, mwana akaaba. Afunye webalaba bakomyewo tujja ku. Kati jajja, Komu. tumale okulaba abantu bamale okudda, tujja leeta sente be bannanyini bantu. Mubaagala bonna? Bonna bo. Mwagala tweteko omu oba bonna? Kyekikinga. Jajja, tetukyafuna na kasente. Jajja, tetukyakola kasente. Ikirya. Terulira amakubo esaawa. Otusangulire n'amakubo, bagasangule, tebagasambula, bagasangule busanguzi. Nga nsangula amakubo sigasambula, nga sangula ebisanguzi nga musitamye ku mayembe. Okembako. Amayembe mumala gagasitamako bwe mutyo. Gwe wobuwani masaana. Oyagala kubuzaabuza amayembe, ejjembe yange lirabe masaana. Omanye engezigezi egiri ku jjembe? Omanye amayembe genina wano? Musitamasitama ku mayembe, mwagala gasalira bwayi. Kusooka kwa biri. Jajja, kino kinkanga. Njajja, kino kinkanga. Akati bamaze okukola eddagala era nga bakomyewo, bamale okulaba abantu baabwe bayimiridde ku ki ebbanga ddene bukyanga babula. Nina ekiwalaata. Jajja, nteekako enkofiira lwakiwala. Twala bamukubamu endege, bamu endege, saala kummanyiira. Jajja mukambwe, akirako amayembe gennyini. Mazamwe zigenda kukolebwako. Kati ensonga zammwe tugenda zikolako. Ddagala lina bagamba okukola, mwalikola? Eddagala mwalikola? Alikola bulungi. Amasaŋŋanzira amasajja mwagalaba, mwalikola bulungi? Eddagala yabatuma likolera mu masaŋŋanzira masajja, nabo bakakasa geego gennyini, kubanga bagamba gabako amakubo 3. Genda leetayo obulala. Mugenda leeta obulala. Wazira obuuma bumwaleeta tebumala. Mugenda. Emisambwa tegisobola kwetikka bantu bammwe kubajja mu nnimiro yo ku buganga ku busente obwo obutono bwe mwaleeta. Alikoze bubi, omanya omuntu otagenda. Omuntu bw'oba akoze bubi eddagala nga tewasitamye bulungi dikubayo zibakudda. Bw'oba asitamye bulungi n'okubayo eddagala, abantu bammwe bagenda kudda. Ah. Egenda maaso nimiro ya kubuganga, kitundu kyakubiri, Duncan Digital Studio. Abo nonna bagamba banno bakola ku byemikolo. Oyagala kukwatira bifaananyi bya mulembe, oyina bintu byonna byonna byonna, buli mukolo gwonna bagukolako ne sound ey'omulembe bagirina. Ennimiro gwasama nolowooza nti nyanja yegguddewo, omusota gwasama nyanja yegguddewo, bw'olowooza genda okulengera ye kalitunda eyali omusika waalyo. Kapuulu ye yagula ettaka na be balwanira enkumbi. Nze nsooka enkumbi. Mpa enkumbi. Nze nsooka okulima. Omusota gulaba gumuwumuddemu ne gujja emmamba nejja olwana eyiyo tewagiretse, gukuba teke, enkumbi ekuba teke. Tugenda maaso gwe. Gwebera n'ebizibu wa ndedde n'ebizibu mudakiika obeera olwannaye. Myaka 3 bali eyo. Tojavaawo yanguddemu yanguddemu gwe. Nze nafadde oba otematema. Ng'ontadde wano nga sirima. Omanye emyaka 3 gye maze nga sikola mirimu gyange, nga ndi wano, sente zange zezimbonyabonya. Kati okunzita si kyekisinga, nzita engo abunguliya nejja. Ani ayagala ofa? Kwa nini anataka kufa? Obwedda njagala okulima. Mbadde mbadde muwambe nga bampambye, kakati taata Oli ali ku kimu, nze ndi mukulima, nze ndi mukulima, mukubayo ebunguliya temanyi nzikulu. Laba esowe esepiki, akasepiki gwe. Namugamba oyo oyo omusika waabwe oyo. Omusika yaleeta obuzibu. Omusika yatunda ettaka n'atundiramu amalalo g'abalongo. Eh? Omuntu avudde atya mu nnimiro y'oku Buganga? Omusika ambuzizaako emirembe. Akulemesanga Mumubuuze kubanga nze mba nima obwedda ndi muwambe ng'ayagala okuntema. Wulira firimu. Yaŋŋaana okulima era yaŋŋaana neera yaŋŋaana. Eh? Buzaabuza emisambwa gwe wulira falu yeki omanye embooko eva mu bbanga nga tomanyi gyeva bw'okunama oba ogiteekerayo olubuto. Bitabuse bitabuse. Wulira omusika. Bayinza n'omutirayo kuba akato bukambwe balina bajjajja. Obeera ewammwe nga tomanyi bukambwe bwa bajjajja be mulina. Bamukalakase agenda otuuka eno nga nanyini kutunda ttaka ate ye ali eno asobodde. Wayina eryoko ku mbooko kukakana oba nayo gyeziri ng'eri. Muliwo ntawanya. Nedda. Muliwo ntawanya. Oli yabamaze omukyamula embooko ze ye kati atereddemu. Nga ebintu ebiri muno mwasooka baana ne mujja omuntu omukulu. Ate omukulu ate yakumukaawo. Kati oyo no taliiwo. Enkumbi nejja. Kati amaze okukizuula muno baana be basooka. Ne kujja omuntu omukulu. Ze bano abo. Enkumbi nejja. Kakati ne wajjawo omusambu ogwogerera mu bbanga. Kakati ate bo abazze simanyi linnya lyabo kubanga bo teboogera. Tebasaabudde balabika bano baali bakubi ba Amiini. Balabika ekibooko bali bakubira magye ga Amiini. Kwegamba onkiina. Bwe nkulagako oyinza okumanya nti bano baali bakubira mu magye ga Amiini. Pemba oko n'olunguula egenda maaso part 2 nimiro y'oku Buganga. 0755 72 954. Kakati gwe ŋŋamba okutuula. Baakubye ono n'alungula n'ababirira. Kakati bw'ayagala okuwebaka omugongo gwalungudde. Akabina tasobola tuula kababiridde. Egenda maaso firimu eno. Sooka olinde nkulage. Linda kunkula. Kakati omanyi. Kati wano ndi bulungi. Kati tunabeera bwe tuti tulime. Kati tugenda kwekwata bwe kati okubanga toyagala tuula tetulime. Ogamba. Oyo. Eh? Lima. Amagye ga Wembula agali wano. Kakana. Tulina okulima olube. Gano gasukkako ku magye ga Amiini ne gafuukako aga Wembule, Wembule tekuba. Basi akati tudda ku mulogo ono taloga aleruka ye jjajja mwennyini gwe tumanyi Duncan Kataala n'abayita abakoowodde alina eddogo alina emiti alina emisambwa. Abantu bamwe beebo. Abantu bamwe si beebo n'abakoowola mu mbuga. Oyo yali boosi waffe oyo. Oyo yali boosi waffe. Abakoowodde abakukunuddeyo mu nnimiro y'oku Buganga. Alina emiti egikola. Be bano abantu baabwe aleeseeko babiri. Jjajja okola. Wange boss. Muli mutya? Gye tuli bo. Boss agenda okudda engulu ng'alengera abaana be yalinga akozesa. Mwana boss gwe gaddayo oyagala kulaba misambwa mu kamwa. Olingiza oyagala kulaba kamiro ka misambwa kaddemu kabamire. Eddagala mwalikola bubi. Eddagala bwabikola bubi mwe abamu abatazze. Mwasobya. Emizimu gindaga wano nga mwasobya. Abamu baba tebazze. Mwasitama bubi mu masaŋŋanzira. Tuvuddeyo. Kati tuvuddeyo. Emirimu Kyekiddako. Naye lwakuba obuuma tebuweze. Obuuma bubadde butono. Wandekera obuuma. Era essaawa yonna mulabika nga abagenda okuddayo. Balisobya. N'eddagala gwe nakuwa eddagala n'olisobya. Amba, Wulira firimu. Mulimu amasavu. Nakugamba fumba eggumba olikamulemu amasavu. Ekisa. Gwe watewakamulamu masavu. Fumba. Wakamulamu buto. Gaana nafumba ku Eggumba walina ddi? Eggumba lyali lya myaka nga 2. Sakato ne wasaba emmere. Nije. Wali olina okutokosa ogende oliteeke ku malaalo nga bwe nakulagira abaana wabasobya ne bavaayo abalongo. Kye kikolimo. Zukulu. Naye jjajja. Wasobye eddagala. Wasobye eddagala. Singa naawe sooka ombulire. Jjukira yamubba. Esente zonna ezeyava mu ttaka yazitwala. Butto noteekamu obunzaali nebikola. Ninawe eggumba lwaki tewalifunira butto? Yabigaana. Nembanga eggumba eryo ndikutokose. Kale senga wangamba tojja sobola lifumba nendikutokoseza nendikugiramu supu. Wamma jjajja leka nze nkunyonyole gye tubedde kino nga kyekizibu kyange kati just kukuwa sente n'otokosa eggumba. Kati jjajja oyagala tukuwa sente tugobe wa byasaanawo dda kati bwe byasoba eggumba tetukyasobola lisobya kubanga lwalisobya dda tetusobola kuddamu litukosa. Bajja obujja gye mubadde. Ate ziri zinaleeta. Kati jjajja kulooti. Kakati waliwo obuzibu nti esente jjukira yazireka, esente yazireka mu ssabo wano ewali firimu. Nze wendi kati tugenda. Mukama wange tuddayo, tukyakwagala, emirimu gyafa myaka 3 genda nabagambye mulingiza emisa abano bwakunamira omuzimu, omuzimu gujja kufaamula kibooko munda mu katofaali. Ensonga eri bweti. Kakati mwabavuddeyo naye mukyali basibe. Ekikolimo tekinaba kuggwa. Okuvaayo muvuddeyo naye ekikolimo kikyaliwo. Nga muwuliriza, muvuddeyo naye kiriko obukwakulizo. Kuliko obukwakulizo ku kuvaayo kwammwe. Bwe muva wano kuno kulinganga kubeeyimirira. Mukwate eddagala lingenda obbawa. Ŋŋenda kubawa eddagala, mugende mukole eddagala. Kuno muvuddeyo naye mulinganga abeeyimiriddwa. Omuntu eyeyimiriddwa essaawa yonna asobola okudda mu kkomera. Leete wano mbuga olunaku olwenkya. Sente sente. Kakati ŋŋenda kubawa eddagala, mugende eka munaabeko. Enkya ku makya enkoko mugikwate mumwa, mulete wano 6 million. Emisambwa gigende giteese n'emisambwa ginaagyo egibeera ku nnimiro y'oku Buganga. Ngamba okwongera 6,000, sente zenakulekera. Naye ate jajja sente zenakulekera. Balance. Oyagala kwogera ku sente? Amaanyi. Omanye amaanyi genkozeseza obajjayo? Aa, omanye emisambwa gye neetese? 5 million. 5 million zenakuwa zirwa? 6,000 n'omu. Tosobola kukwatako 6,000 netugula. Oyogera ku ki? Esente emisambwa gyagikozesa. Emisambwa gibadde nga gigikozesa, bakira babadde babagula, babadde babagulayo mu nnimiro. Teka ebujumbula. Wali ogezeko ebujumbula? Bujumbula. Nagulamu omusambwa ogugenda obajja mu nnimiro. Ebujumbula. Ogwo omusambwa nagujja wa bujumbula. Bujumbula oyogera sente sente sente. Mweyogere sente sente. Omanyi omuzimu gwe naleeta? Wali olinye ku nsozi, ogwo omusambwa nagugula munyo, ogwo gwabagugjayo. Jembe lyebuluuli. Wali olabye ku jembe lyebuluuli? Ulira obubbi. Wali olabye ku jembe lyebuluuli? Omanye ensozi zebuluuli? Obuuza obusente, obusente obutono. Nagula omusambo ogugenda obajja mu nnimiro. Bakyabanja n'okubanja, abaluli bakyabanja, bakira abaluli bakyabanja. Aga mu mbuga eno olunaku olwenkya. Mukyali ku kweyimirirwa. Ngenda bawa eddagala, bimala odikola mukakase nti temusumagira. Wulira firimu. Kuba buli bwe munasumagira bwe muti mujja kuddayo mu mbuga. Kemusumagiramu kati nimuddayo. Tumala okukola eddagala. Jajja terezaamu. Okuva nolwenkya nga mumaze okukola eddagala temuddamu kusumagira. Wulira firimu nakyababba. Neebaka we muti. Buli we mwebaka nga mumaze okukola eddagala mugenda kudda engulu nga muli mu nnimiro. Temwebaka. Bati temuddamu kwebaka mpaka. Kasita mukola obulamu bwammwe bwonna bwonna temugenda kuddamu kwebaka okujja nga mwagala muddeyo mu nnimiro y'oku Buganga. Temya alisiba ha mugenda balisa nga mudzeyo mu. Kasita n'okutemya temutemya. Ono si mubbi mukakaalukanyi. Nga muddayo mu nnimiro. Wootemezaako bwe kapya. Tuli bakuddayo noze n'6,000 tubuleke. Otya muzzukulu? Anti kati. Kati jjajja oba tugenda kuddayo kuba teri muntu atasobola kwebaka, 6 million tuzireke. Oli mulalu, omusambwa guyinza okunyiiga ne gubazaayo saawa zino ate ne gubatabusi, gugenda kubatta. Ngula bano nga gugenda kubatta. Mwagala kudda. Ekyo nkiraba, bakindaga wano, abajajja bakindaga gugenda kubatta. Wemusumagirira bakindaga muddayo. Mugende munoonya 6 million tulabe engeri gye tugenda okulaba nga tutayiza otulo. Ndabe engeri gye munaanoonyamu sente zinatayiza otulo muleme kwebaka, naye bakindaga bagenda bazzaayo, bakindaga. Mwagala kulekanira mayembe. Mwagala okulekanira amayembe, muwakanya amayembe. Omanye ejjembe ly'abaluuli gwe? Ennimiro y'oku Muganga ebalemye okuvaamu. Tujja tutandikayo ekitundu ekyokusatu era ng'eriko ekitundu ekyokusatu mukibize badde nkutuusaako. Tosubwa ekitundu ekyokusatu, ennimiro y'oku Buganga. The production Bagave Uganda, Kyotera Film Production be babadde batuusaako firimu eno. Kyotera Film Production ye YouTube channel yaffe. Tosubwa ekitundu ekyokusatu, bosi bakuvaayo.